Noveena ey'ennaku 54, Ebyamagero eby'essanyu mu kwegayirira mu bujjuvu. Olunaku bw'obala ennaku 54 okuva ku 1 okutuuka ku 52, kati ogenda ng'omanya nti olunaku olusooka lwa bya ssanyu, olwokubiri lwa bya kunyola, olwokusatu lwa bya kitiibwa, olwokuna lwa bya kitangaala, n'oddamu ne weetooloola. Kati ennaku eby'essanyu mu kwegayirira, olunaku olusooka, olunaku olwokutaano, olunaku olwomwenda, olunaku olwekumi n'essatu, olunaku olwekumi n'omusanvu, olunaku olwabiri mu olumu n'olunaku olwabiri mu ettaano. Noveena ey'ennaku 54, Essaala mu kwegayirira, Petition, ennaku 27 ezisooka. Mirembe Kabaka wa Rozaali Entukuvu, Mmange Maria, mirembe. Nze nfukamidde ku bigere byo nga nkutonera ssappuli eno n'obuwombeefu. Omutunsi ogutukula nga omuzira okujjukiza essanyu buli kkumi gusibiddwa wamu n'okwegayirira kwe ntaddeko enneema. Kabaka omutuukirivu, omugabi w'enneema za Katonda era nnyina wa bonna abakusaba, so nga toyinza kutunuulira kirabo kyange n'otalaba bwe kisibiddwa. Sanyukira ekirabo kyange ate ku lw'obuyinza bwo oyanirize okwegayirira kwange. Olw'ekisa kyo mpa omukisa n'obunyiikivu wamu n'obwesige nze gwe nnoonya. Sirina kwesalabya ku ekyo kye nkusaba. Tweyoleke mmange. Amiina. Nzikiriza Katonda Patri, Omuyinza wa buli kantu, Omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yezu Kristo Omwana we ali omu yekka ye Mukama waffe, eyali muto okuva mu Mwoyo Mutuukirivu, n'azaalibwa Biikira Maria, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe, olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'alinnya mu ggulu, atudde ku ddyo gwa Katonda Patri Omuyinza wa buli kantu, alidda okulamula abantu abalamu n'abafu, obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Nzikiriza Mwoyo Mutuukirivu, n'Eklezia Katolika Omutukuvu, n'okussa ekimu okw'abatuukirivu, n'ekisonyiwo eky'ebibi, n'okuzuukira okw'emibiri, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye, na kaakano, na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, n'abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Amiina. Ebyamagero eby'essanyu. Ekyamagero ekisooka, Malayika Gabulyeri omutuukirivu abuulira Biikira Maria ng'alizaala omwana wa Katonda. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Soma essaala nsiba omutunsi. Nsiba omutunsi guno omweru ng'omuzira n'okwegayirira empisa ennungi ey'obutukuvu, empisa ennungi ey'obwetoowaze. Wano yogera ekyetaago kyo. Era n'obuwombeefu nteeka ekisaaganda ku bigere byo. Ekyamagero ekyokubiri, Biikira Maria akyalira Erizaabeeti omutuukirivu muganda we. Tusome ssappuli eno nga bwe tusoma bulijjo naye ne tugattako essaala nsiba omutunsi omweru. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, eby'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Mutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Mutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Mutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Mutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga ekyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna abatwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Essaala nsiba omutunsi. Nsiba omutunsi guno omweru ng'omuzira n'okwegayirira empisa ennungi ey'okwagalana. Wano yogera ekyetaago kyo. Era n'obuwombeefu nteeka ekisaaganda ku bigere byo. Amiina. Ebyamagero eby'essanyu, ekyamagero ekyokusatu. Biikira Maria azaala Yezu Kristo e Betelehemu mu kisibo ky'ente. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo littibwe, obwakabaka bwo bujje, ebyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnaakatonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kankane mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda ye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kankane mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda ye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kankane mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda ye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kankane mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda ye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kankane mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda ye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kankane mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda ye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda ye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kankane mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tunyumire okutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Essaala nsiba omutunsi. Omutunsi looza enjeru etanneeyanjuluza gwe mutunsi. Nsiba omutunsi guno omweru ng'omuzira n'okwegayirira empisa ennungi tube baavu mwoyo. Yogera ekyetaago kyo. Era n'obuwombeefu nteeka ekisaaganda ku bigere byo. Ebyamagero eby'essanyu, ekyamagero ekyokuna. Bikira Maria atwala Yezu Kristo mu Ekereziya okumusingira Katonda, naye yennyini okwetukuza. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tumira yaffe ya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnakutonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Mutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Mutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana wo naye naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali lubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira. Abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu, mbaagala mulokole emyoyo. Essaala nsiba omutunsi. Nsiba omutunsi guno omweru ng'omuzira n'okwegayirira empisa ennungi ey'obutukuvu. Wano yogera ekyetaago kyo era n'obuwombeefu nteeka ekisaaganda ku bigere byo. Amiina. Ebyamagero eby'essanyu, ekyamagero ekyokutaano. Bikira Maria azuula Yezu Kristo mu Ekereziya ng'ayigiriza abakulu ab'eddiini. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye liitiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tumira yaffe eya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, Kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Mukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kankana mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yezu omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu Nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu nga ekyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe, tusonyiwe ebibi byaffe, tunyamula okutazikira abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu, Maria ne Yozefu mbaagala mulokole emyoyo. Essaala nsiba omutunsi. Nsiba omutunsi guno omweru ng'omuzira n'okwegayirira empisa ennungi ey'obuwulize. Wano yogera ekyetaago kyo. Era n'obuwombeefu nteeka ekisaaganda ku bigere byo. Soma essaala Mirembe Kabaka Hail Holy Queen. Ozzeeko essaala efundikira mu kwegayirira. Noveena ey'ennaku ataano mu ennya, essaala efundikira mu kwegayirira ennaku 27 ezisooka mu by'essanyu. Nnyaffe omuwombeefu, nkutonera Komunyo mu kwegomba, okusiba ekisaaganda ky'engule y'ebimuli, okugiteeka kungulu ku kyenyi kyo. Mmange ntunuliza ekisa ekirabo kyange mu kwagala kwo ompe kye nkusaba. Amiina. Mwaraba.